Weewaawo agulumizibwe nnyo atenderezebwe wange atunda namugereka kikuba emirembe amawango naga musinze nga muwangire bwago era nga ye bwe yagamba bwe yateekateeka twagala tejjukanyeeko oba tusomeko ku nsonga kuba bino bintu byakuyiga ennono n'obuwangwa byakuyiga byava dda si bya leero naye tukyalina obbiyiga olw'ennambiko nti bwetukimanyi nti ensi eno efugibwa butalabika ensi y'obulya mmere efugibwa ensi ey'emyoyo nolwekyo mubamu ebyama bingi ebitambula bingi naye tuggyemu amakulu g'ebintu bye tukola oluusi tugenda ne tuwulira lubaale akubanja gonda nti lubaale akubanja lubaale kye ki tokitegedde naye owulire nti akubanja akubanja ki tokitegedde naye owulire nti akubanja gwe nno munnanga oba oliawo ng'ozuula nti nawulirayo omuntu oba musawo oba muki nti asobotereza lubaale tofuddeeyo kumanya mutende wakubanyizaawo gwa butonde gwa butonzi oba gwa butende togutegedde naye gwe owulidde nti lubaale akubanja n'otambula n'ogenda otandika kukola ki kola lubaale oluusi gw'oguddeko nno ojja musanga oluusi musawo kituufu atuuza lubaale ajja ku mutwe n'ayogera ate abantu bakola ne batereera omusawo si mubi nno era kibi obagandi omusawo mubi omuntu aba akulimba omusawo mutuufu era omusawo akola naye gwe kennyini gwagenzeeyo gwe tomanyi kyagenda kukolako so bw'ogendayo ng'omategere kyagenda kukolako omusawo yatereeza era akola era ensonga era abantu bangi batereera naye mulimu abantu batatereera lwaki oba totegedde kikikuluma tegedde kyokka bwe tukeera enkya nga lubaale agamba nti ekitundu ekikubanja kya butende kikirala era akikola n'akitereeza ye musawo ennyingi agikola bulungi nnyo neetereera neeva ne mu ddiiro kyokka bwekeera enkya negamba nti ennyingi etuddemu nnyingo ya butonzi nakyo kirala kuba lubaale w'obutonzi olina byewanga olubaale aba yeetegeerera aba tebamutegeerera ekyo kirala kyokka wadde ng'otegedde nti lubaale ono wa butonzi yamanja era okyekukola otekeddwa okumanya okubeera omugezigezi ng'obwana bw'enkoko nti otekeddwa okumanya ani mu lubaale w'obutonzi alina obuyinza ani atekeddwa okulaga ekyokukola gw'olowooza nti omusomesa wo kuba omusomesa mu kitundu kya butonzi omusawo ali mu kitundu kyaki kya butende kati omusomesa y'omu n'omusawo nenjawulo eryemu nti ono mu butonzi ayitibwa musomesa sate mu buzaale oba mu butende ayitibwa muki musawo kati njakozesa ekigambo ky'obusomesa kuba njogera ku kitundu ky'obutonzi gw'olowooza nti omusawo wo oba omusomesa wo yalina ennambiko yo gwe bolowooza oba gw'olowooza mikwano gyo egikwetoolodde gyegirina ennambiko yo abasomesa bangi bwe babeera batambuza abazzukulu oba nga basomesa abazzukulu babeewaza nnyo okukoppa okunyuma ennyo emboozi empanvu ebikwataga mu byama byabajjajjaawo oba byalubaalewo olw'ensonga nti lubaale gwe tukola tafaanagana ono wa mmamba ono wa mbogo ono wa nnyonyi ono wa ngabi wanjawulo gwe tukola kyokka n'owenkimba naye wanaye gyali naye akole wuwe yina waaki wanjawulo kyokka gw'otamule naye gwewebuuzaako olwaliro wankima omulala wa butiko gwewebuuzaako omulala wa mmamba gw'oli waaki oli wa nnyonyi tegere bulungi nnyo nga gwewebuuzaako byeyakola yabikolera munono ye oba mu nnambiko ye ey'ekika kye ekyennyonyi buli kika kirina obuyinza obwakikkiramu buli kika kirina obuyinza mwekyatulira kyokka wadde nga bukika kirina obuyinza mwekyatulira naate okisokisanga nebo kasolya temufaanagana wadde mwenna muli bannyonyi oba muli bambogo oba muli bangabi nga temufaanagana ate era buli muntu alina obuyinza obukola ki obwamukkirako naye tulina okusooka ng'okumanya lubaale ono atambula atya waliwo ebintu ebisobola okufaanagana olubaale ono w'obutonzi gyebiri naddala mumabanja olubaale w'obutonzi alina ebitundu bibiri alina ekitundu ekiyitibwa ekyamabanja osasula amabanja oba okuliwa omutango tuyita omutango gwa lubaale gwa bajjajjaabo ogenda nga osasula emitango gya bajjajjaabo era ebitundu ebisooka bitukola mu lubaale nayo kiba ya busungu kyobola tusobola otandikira mu nnyingo ya walumbe ennyingo ya busungu ennyingo ya walumbe
etudde ttanda. Fe tulina ennambi oba okukkiriza oba okuyigirizibwa okutegeera kwaffe ate nga bwe kuli. Nti lubaale ono omusaba okuyita nti Kabaka bulamu oba Walumbe akuyita. Bulamu alina wayitabira. Kyokka ne Walumbe alina wayitabira. Kyokka omusaba guli ogwo. Naye tulina gwawula guyita baddi era waawe guyita bidde. Naye abasomesa abakulembeze bawabisizza nnyo abazzukulu. Namutuula mu nnyingo ya Walumbe n'amugamba nti awo bulamu. Mu nnyingo ya bulamu n'amugamba nti wano Walumbe. Kyokka ennyingo ya Walumbe eriko emitendera mwetambula era mweyitabira kuba Kabaka kyefuula. Ayita bamu bwa Walumbe, ayita bamu bwa Ssengalamidde, ayita bamu bwa Kinene, Kinende ettaka, ate ne Kinene ennyumba, asigala nnyingo ya Walumbe. Tegese bulungi nnyo. Kyokka ennyingo ya bulamu agiyitabako, agiyita balamitendera kubanga gino myaliiro. Kabaka ayatulira mu myaliiro, omwaliiro ogusembayo nga Kabaka omutereereza omukozi oteze okoze ebyakwetaaza wayitabira obwa bulamu. Tayitabira mu bulamu mu ntandikwa nga kyakubanya mu bwa Walumbe. Kintu ino ino kiri kiwanvu njaga tukiyige ate tukitegeere. Kabaka okudda mu bwa Walumbe okudda okuva mu bwa Walumbe okudda mu bwa bulamu basomesa bangi n'abasawo bangi bagamba nti Kabaka Walumbe akubanja kumujja mu bwa Walumbe omuteke mu bwa bulamu. Omujje mu Ssengalamidde omuteke mu bwa bulamu. Naye ne kikoma awo nga kyanjululizza. Naye kitegeeza ki era kitambula kitya? Mutinda gino egya lubaale nga tutambuza ensonga ya lubaale ekintu eky'obutonzi kye basooka okwogerako. Buli kitukola kirina amakulu gaakyo. Buli mwaliiro gwe tukola mu wakyefuula gwa Kabaka ave mu bwa Walumbe adde mu bwa bulamu gwatula era gwogera. Guyina biki kikutegeeza. Terukola mukozi kwejjako. Naye tusooka tukola ekitundu eky'amabanja. Ekyo kifaanagana okuggyako amawanga ge gawulamu gokka. Nti bano Bacwezi, bano Baganda. Enjawulo yokka kwa mu Bacwezi babikka emirundi ebiri. Babikka embugo nabikka n'engoye. Kyokka ate si Bacwezi bonna nti babikka ngoye. Eri abo babikka bulangiti gye bali. Nga bikka embugo nabikka ne bulangiti. Tujja kugamba nti bonna babikka ki? Babikka ngoye. Ekintu kino kigazi. Tambule n'okumanya. Bwona otama n'okumanya, olubaale yadda mu kusoma, tajja kukulema. Bwona oba osomye n'oyiga lubaale kuba olubaale yadda mu kusoma, kikituloosa amasomero, olubaale yadda mu ki? Yadda mu kusoma. Yava mu mutendera n'adda mu kusoma, olubaale yaddayo mu lubereberye. Olubaale yaddayo wa? Olubaale yatuuka mu Makyusa. Yatuuka mu Makyusa. Amakyusa yadda mu lubereberye n'ava ku mutendera guno ogw'obutendera n'adda mu lubereberye. Lubaale wa kusoma kikitulo sa masomero. Tutandika okukola ensonga ya Walumbe, tutandikira wa Walumbe kubanga Walumbe alina ebitundu bibiri. Wakamubwa Walumbe ate alina weyafuna ennyingo eyitibwa ya Ssezimu. Ennyingo ya Kinene agituula mu bwa Ssezimu n'ayita mu bwa Ssezimu. Kibula nti yo ekolebwako enzimbe era ebangibwa eba ya muzimu. Teri musamba guyina nnyumba nkiddamu. Teri musamba guyina nnyumba ennyumba eba ya muzimu. Tegese bulungi nnyo nga bw'olaba ebyoto bitambula ebyoto. Ndi buli kyoto kyonna kya muzimu. Kyoto kya mayembe kya muzimu. Kyoto kya muwanga kya muzimu. Kyoto kya mukasa kya muzimu. Kyoto kya ddungu kya muzimu. Lwaki? Njaga nnyo tekitegere bulungi nnyo. Ayinza okumboza bijja bitya nga kya ddungu nga kya muzimu. Bwe tuzze mu mutendera guno akabonero aka mutendera ogw'okubiri. Omutendera gutuyita ogw'obutende. Teri musamba gujja ku mutwe nga gukankana mpewo. Kyokka buli muzimu ogujja ku mutwe gujja kankana mpewo. Ekyoto tekikumi na muzimu. Ekyoto ekyo kivyadaddala mu lubereberye. Omuntu bw'afa tukuma ekyoto ku luggya. Kyokka ekyoto ekyo tukuma ku luggya, ekyoto ekyo kiba kya Kabaka bonero akukungubaga
nti waliwo omuntu afudde nannyinimu afudde n'ekyoto ekyo tikiba kyaffe kyabalya mmere lwakubanga ffe lwakibuusa amaaso abalya mmere tukifula kyaffe ne tukitamako ekyoto ekyo kiba kya mizimu egyasooka ke kabonero akakungubaga ak'emizimu giri egyasooka kyokka ffe tugiyita kkungubaga kubulya mmere kubanga buli muntu mutenda gw'avaamu ajja kkungubagiramu omuntu bw'avaamu abeera mu bw'omwoyo aba n'eddembe kyokka omuntu bw'atuuka mu bw'omuzimu era aba n'eddembe kyokka omuntu bw'abeera mu bw'ennyama era aba n'eddembe ntegeeza ki omwoyo guzaalibwa bw'adda mu mubiri ng'azibibwako omubiri aba azize mu bw'amuzimu n'azimbibwako ennyama n'abeera mu lubuto lwa nnyina n'afulinamu eddembe n'essanyu eringi naye bw'azaalibwa azaalibwako aba amakulu gy'azze alaba nga wabyo singa gy'avudde kyokka ebbanga bweyiyitawo n'amanyira ku nsi kuno kwamanyidde n'abeera nkwabadde akaabira nga aziko gyanga akaaba tayagala kuvaako era bw'aba agera mu kyefuula etuyita okufa enyukuta ya fa nti omuntu afudde ekigambo kiri kwefuula kufuulibwa so si nti kuzikirira naye kufuulibwa ave mu bw'ennyama adde mu bw'emyoyo kuba mu bw'omwoyo ekitundu ekyo akijjamu ng'akaaba era tukaaba nnyo omuntu oyo ng'agenze kyokka ate omuntu wamala okufa n'ava mu bw'ennyama n'adda mu bw'omwoyo teyeegomba kuddamu kuyingira mu nnyama kubanga aba alaba bingi badde talaba aba ategeera bingi batategeera alaba buli nsobi na buli kyafu bwonna bimuze mukola alengera wala akatambaala kano kaba kamuvuddeko mu bulya mmeri mulimu akatambaala kubanga mulimu ensi gy'otalaba ey'emyoyo ate efuga eno ebyama ebigirimu tobimanyi biki byetugibwako tobimanyi ata ne kubanga teyeegomba kuddamu ki kuddamu ffe kyekitundu ekyo tulabiramu nti tetumanyi butya bwe tulina kukola oba kutereeza amabanja gaffe oba kutereeza byatusobako muntu azaalibwa n'ebbanja azaalibwa alina ebyokukola tetuyita ebbanja gwe mulimu ogukuteebwako ng'otondebwa nti ogenda kukola omulimu gwe ogenda kukola mulimu ky'oliba mu nsi ky'olikola nekyolibeera ozaalibwa nakyo tukisanga busanzi ozaalibwa nakyo era oba ojja kukikola kyokka mulimu bye tusanga ku nsi nga tuzaaliddwa gyebiri okugeza eri omuntu azaalibwa nga lyakalambe ka lubaale ng'agenda kukola lubaale oyo kyokka eriyo omuntu azaalibwa azaalibwa n'amala okuzaalibwa ate lubaale n'amulonda kyokka eri alondebwa ng'ali mu lubuto gyebiri byosobola okukola ozibine kukulonda gyebiri mirinda gya lubaale gino tulina bye tuvunaanyizibwako okukola londera mu bika byaffe naye kyenjagala okugyayo okubalaga biki bye tukola kwamadde ku nnyingo y'amabanja nti tusooka ne tukola lubaale ekitundu eky'amabanja n'ekitundu eky'okuwanga lubaale ebintu byonna byonna byanjawulo byonna byonna kyokka lubaale ono ayitibwa nabyewanga ekimuyisa nabyewanga nti lubaale ono yeetegeerera yekka tomanya ddi lw'omuterezezza tomanya ddi kibulamu wabula ogenda enkyukakyuka y'obulamu bwo oba y'ebintu by'okola oba ebintu by'oyitamu yekulaga nti lubaale mukoze era ateredde kyokka tekitegeeza nti buli akola lubaale agenda kuba musawo kirala nnyo si buli muntu akola lubaale nti agenda kubeera musawo era si buli lwaye lwakubanja nti ogenda kutuula mu mbuga era si buli lwakubanja nti gw'oteekeddwa okusamira ekyo kirala era kyanjawulo lubaale asobola okukubanja ng'omulimu gw'oloba olubimbi lwo mu lubaale kumutambuza kumuggya ku butonzi omuzze ku butende omuzze ku kika omala omuzza mu kika ng'agenda otuula mu kiggwa ky'ewamu oba omubuga y'ewamu asamira lubaale nga mulala toliiko tagenda kukwata era si buli akola lubaale nti amala kulinnya ku mutwe nakyo kirala eriyo omuntu agenda okukola lubaale ng'ateekeddwa okumala okutabaala ennyo okunoonya ebyama bya lubaale ennyo okubizza alioka ategere lubaale kyokka ng'agenda kubonaabona nnyo ebbanga naye nga si yagenda okusamira lubaale oyo ng'omulimu gwe gwali mu kkola gwakuzza buyinza obwo ku kika ekyo gye kiri tegesa bulungi nnyo abaatusooka bajjajjaffe baatabaalanga okunoonya lubaale baatabaalanga otabaala obuyinza okubuzza ku kika
Natukana babisa ng'ennyimbe ng'emyaka gitambudde. Nagenda okudda ng'akomyewo namuggo buggo oluusi oba jjinja ku lusozi olwo nga kyalina okuleeta kyokka. Naye ng'emyaka gy'amazeeyo tanakyaleeseeyo kirala kyonna. Omugugu ogw'embugo nti alina efundiko gwe yeetisse oba ebibbo bye yeetisse tanakyeyetisseeyo. Tanakyeyetisseeyo. Tegere bulungi nnyo. Naye ng'obuyinza bukomezzaawo. Oli kika kibaddemu ababanja, kibaddemu obusungu, tekizaala, kifo obwavu, endwadde n'ebirala ng'ebyo. Naye nga akomyewo yakomezzaawo eddembe lyonna n'obulamu bwonna yabikomezzaawo ku kika ne bikomawo ne bukkalira ku kika n'abukkaliza ku kika n'abutereeza. Lubaale n'ava eri n'aleeta omwana okuva mu luggya eri oba okuvaawo omulonda agenda otuula mu kiggwa ekyo mu kiggwa ky'ekika ekyo oba nga musawo oba kutuula mu kiggwa nga yagera n'akwata oyo ng'omuzimu gukutta oyo. Omuzimu ne gwogera nga gwogera yamabyereere. Lwaki? Obuyinza gulina ku kika bw'akomawo. Omuzimu ne gwogera akusuubiza eggaali ng'ojja kufuna ggaali, emmotoka ng'ojja kufuna mmotoka. Naye olw'okuba apa tebuzinza tebuliwo obuyinza, akusuubiza emmotoka n'ofanga nina titogiguze. Lwaki? Obuyinza bukyali wa Kabaka. Obuyinza tebuddanga. Sigedde. Obuyinza obwabanga bwakutabaala okubuzza ku kika. Kyokka ekirungi ekiyita okutabaala, tukiyita kungulu. Tukitafuta bulala. Naye kituyita okutabaala kintu kigazi. Okutabaala ensonga zaabo za lubaale tekitegeeza genda kulwanagana so nga te luyinga lutalo okulwanagana naye nga tesi kulwanagana naye luyinga lutalo okulwanagana. Lwaki? Nti mulimu obukunizo, mulimu ebiwonvu, mulimu ensozi, mulimu ebikko, mulimu enkonge, mulimu amayinja. Kyokka byonna olina kubeera mugezigezi okubisomoka. Lwaki takwata musiru? Lubaale akwata omuntu nga mugezi. Era weesirwa zaakulekayo. Bw'osanga mu bifo nga baalemerawo. Lwaki? Yeesirwa za Lubaale n'amulekawo n'amulekaawo. Yakulaga ekyokkola n'okiyita ebbali. Nakulaga ekyokkola n'okoppa ekyagundi n'okwata gundi byakola. Kubanga byoyagala mangu oveewo n'abalemerawo. Lubaale alina emitendamu atambulira. Ekintu ekisooka eky'amabanja kitusooka. Bwe tuba tutambula Lubaale ono ow'obutonzi nga tumutandika. Tutandikira ttanda. Kabaka asobola okukwata emizimu gy'ewammwe oba n'ebukojja bwammwe n'ebukojja bwo n'abusibira mu nnyanga. Ennyanga magombe. Ennyanga ntaana. N'abusibira eyo. Ng'emizimu giri eyo gyagikwatira. Tugenda okutanya ekitundu ekyo kujjako obusungu obwo obw'ennyanga. Tubikka ennyanga ezo. Kubanga akuloosa entaana, akuloosa ebinnya, akuloosa abafu. Tulinnya ebike. Okuggyayo ekitundu ekyo ekya Kabaka. Kyokka olw'okuba Lubaale ayatula nti wa lubereberye. Ajjayo obutonzi obw'olubereberye. Tubaze nti wa lubereberye wa butonzi. Kabaka walumbe yajja kuno nga si Kabaka. Yajja nga agoberera bugoberezi, agoba mwannyina nambi. Teyali Kabaka. Kyokka bw'atuuka ku nsi mwannyina nga amwekweseeko, walumbe ayigga mwannyina. Mwannyina mukujja alina omukuumi we. Ejjembe lya Kayikuzi yali mukuumi wa nambi, tabangako mukuumi wa walumbe. Yali mukuumi waani? Wa nambi. Gwe yakka naye Kayikuzi. Mu kulwanagana ng'amuguddeko, oli teyalina busobozi bulwanisa walumbe wa mwannyina ono. Yalina omukuumi alina omulwanirira. Zizi ennyanga zimulabe ezili ettanda. Kyokka mu kulwanagana ennyo yeekweka era amala amubulako. Bw'omala okumubulako, mwannyina ku nsi yasangako Kabaka w'ensi yali Ddungu. Ddungu azaala abaana nabi basooka abazaala abasooka b'olubereberye betuyinda abaana b'olubereberye baali baana yabazaala mu Ddungu okuli empologoma, kweguli engo, ebyewalula n'ebirala ebiringa ebyo bingi. Abo bonna balongo ab'olubereberye baali baana ba Ddungu. Kyokka ono akizuula nti mwannyina mufumbo yafuna omusajja n'azaala n'abaana. Amwegayirira byali nga bwe zaali
Oyebere bali yamunonyeza agaana yedda kubaana be n'alya. Ali mu bwakintu olwo. Ali abaki? Abaana ba mwannyina. Abaana ba mwannyina. Mwannyina sula abaana babalya. Abuuza abaana oli asomba olumba asomba. Awo abasomba olwo asomba. Amazula. Agamba mugabana mugamba nti ekintu. Kintu olubereberye atandikira awo. Atandika okumanya kintu olubereberye. Erinnya lya kintu tandikira awo. Olubereberye. Bakizuula nti mwannyina zuula nti mwannyina yali abaana be. Ateesa okutuula okuteekateeka nteesaganya. Obwakabaka nga bwa ddungu. Olw'okukkaanya endagaano ze batuwako ennyingi ze bali baliko ennyingi batuzituukeko. Ddungu yalina okuwaayo obwakabaka obuwaayo ku ndagaano ze baakola. Era ddungu abeera muweereza w'ani? Ky'ova olaba nti mu bwakyefuule bayo obwakintu n'obwannambi. Tegeeza nnyo tugyeyo olubereberye. Kiki tukozesa okubikka ennyanga mu kitundu ekyawalumbe oba okola kitundu kyawalumbe ekyettanda ne tukolerako n'ekitundu ky'olubereberye okuggyako obwannambi n'ekintu gyeyo olubereberye nnambi n'ekintu nnambi abeera mu bwamaama ekintu abeera mu bwataata. Tugyeyo ebitundu tubiggyayo kyokka buli musambwa gwe oba kintu kye tubikka kirina maama taata n'abaana. Ekitundu ekyo tubikka olubereberye tugyeyo obuyinza bw'olubereberye naye tugyeyo emizimu kyeyo mu bwawalumbe era egy'olubereberye gyasooka egyo yataka ebika byaffe ebika byaffe tomanyi muzimu kigwa kitandika kikaakyo ogwo tomanyi mulembe kigwa oliko oli wakumeka mulembe mu kika kyewammwe togumanyi kyokka obuyinza okuba nga yasembayo okukola obuyinza bwe wammwe wa mulembe gwa munaana emabega bukubanyiza ku ggolwaliro bonna tebaakola kyokka okugyayo ennambigeyo tugigyeyo tulina okunoonya olubereberye emizimu egyo gituwe omuzimu ogwasembayo okukola ensonga ezo kuwa ennambiko ogw'obuyinza obwo. Yusobe tugenda mu kitundu kya busungu kuteewa mizimu gya bajjajjaffe n'obuyinza obw'olubereberye bwe bulongo. Tubikka ebitundu ebimu ne butya. Bwe tuva eyo olw'okuba lubaale mulangira ebika ebimu bikoppa ku bulangira kyoba biyitibwa bikopi tukoppa ku biki ku bulangira. Tugenda mu kitundu kya Mwera omwena mulangira. Buli nnyingo mu lubaale muneekolwa tuzza Kabaka mu bulamu abamu bawalumbe. Kyokka Kabaka mu bawalumbe abeera mu bawalumbe kyali kitundu kya busungu kyonna kijjudde makomera. Ekatereke gye tukola ekitundu kya Bamweyana kitundu kya busungu makomera. Yasibwa ng'omulange n'abaasibwayo abalala. Kikola maanyi n'awamba obuyinza obwo n'abuwamba. Tutebwa emizimu egyo. Tuli ku nnyingo yaki? Kuzza Kabaka mu bwaki? Mu bwabulamu. Ekitutuwala tukole ekitundu kya Kiwanuka, tukole ekitundu kya Mayanja, tujye ekitundu ekiyitibwa kya Kibuuka. Lwaki tugatta ebitundu ebyo? Lwaki tubikola? Kiwanuka yafuga yakuuma ensi eno. Ye musirikale wa Kabaka ow'oku lusegere. Kabaka ye nannyini nsi. Kyokka agikuuma Ekiwanuka yakuuma Kabaka. Yafuga wansi ne waggulu yakuuma amazzi n'olukalu. Yalukuuma Ekiwanuka. Ayina obuyinza obukuwanika emizimu gye bajjajjaabo ate n'ogiwanulayo kwa musirikale. Tuli mu gyeyo busungu nakyo tukola ennyingi tugittaanyaako. Kyokka mu lubaale n'okuba wa byama alimu ebyama alimu obuko bw'otamanyi tuyita obuko alimu n'ebiwonvu tuyita ebikko byonna byina bikiraga ki busungu bwereere obujjuddemu. Tujjayo ekitundu ky'omulongo kubanga omulongo yasiba teyasumula. Tuli mu kitundu kya kuzza Kabaka mu bulamu. Tukola ekitundu kya Mayanja. Kyokka Maya tumukolera mu kitundu ki? Tukola mu kitundu kya waggulu. Tuba tujjayo ekitundu ekiyitibwa kya Kitinda. Tumukolera ku kitundu ekyo ekijjako ekyatulo bwa Mayanja n'obwa Kitinda obwa kitaawe. Kwa yavunuka ekitundu ekyaki? Ekya Gurudin oba ekya Gulu. Ye wannema. Nyingo yagivunukira mu maaso eyo. Naye nda musanga tibaji tuseko tuli jirandulula tujitegeera soko tugenda tubale isonga yo bijeyo ekintu gisaayo lubala yogera amazima lubale bwaba agambye gaali ategeeze gaali bagambe motoka ategeeze ki ategeeze motoka aleme kwogera kuma mu kkubo ekintu gisaayo amazima ogwo omuyanja nsonga emizimu omwogo ogwo gulina ebyama byajjajjaawo guyinza okugasibwa mu bulongo bwa Mayanja kwa eri amazima galubaalewo gajjajjaawo mu kwanjuluza ebyewammwe amazima gali mu lubaalewo wammwe n'ebyama ebigulimu
ayitibwa obuzimu gw'oba erinnya ery'omuyanja gw'obuzimu gwetibwa omuyanja. Tujjayo ekitundu ekyo tukitwala ewa Katikkiro. Katikkiro ye Kawumpuli, Katikkiro wa Kabaka. Asobola okutikkulako alina okutikkira, yakutikkira obuyinza n'okutikkulako obuyinza. Asobola okubanga ebyewammwe ow'emikisa gyo oba ezzadde lyo oba biki mu kika kyo bina abitikkula nakutikkira bizibu byereere. Kyokka oyinza okwesanga nga watokoze ennyingo eyo ojja sigala nga oleseeyo emizimu egyo, ebirungi emizimu gye yakuggyako egyala emirezi, egyala emizaali, egyala egyewammwe, akutikkira gina kyeyitize n'ebuzaabuza yenna nga gyokyatama nagyo. Tugenda tukikulako ebyo nabuzaabuza n'ebisigadde byonna tuzza emizimu gyaffe. Egyo mitendera Kabaka tannakudda mu bwabulamu, tumuzza mu bwabulamu ge mabanja gasooka, kitundu ekisooka kya lubaale ekisooka. Tujjayo ekitundutundu, bwe tuva wa Kawumpuli waliwo ennyingo eyitibwa eya Ndawula. Ndawula nnaabeera mu bwataata kuba Ndawula etaata, abaana bonna babeera ba Ndawula, abaana bonna babeera ba Ndawula. Era mu kitundu ekyo Ndawula tumukutanya ekitundu kya Ndawula, tujjayo abalongo abo abatonde, kyokka eriyo n'abazaale obulongo bonna kubanga nannyini baana. Tujja ebitundu byonna tubijjayo, ab'ensi baitibwa batonde kyokka n'abalala tulakanya ekitundu ekyo. Kyokka mu kitundu ekyo kyottaanyaamu Ndawula, togamba nti omalirizza kubanga alina ekitundu kyatulamu eky'obulamuzi. Mu maaso eyo mutendo ogwokubiri olwo oguddamu okyali gusooka ogw'amabanja, ekitundu ekyo nyindi kitegeeza nti bwe omaze okukola ewandawula n'omubika Ndawula mu lubaale omumaze, nedda Ndawula waswa eriyo kato, wasooka omubika eri Kawalumbe kyokka alina bajja okwata mu bwabulamu ng'ali kato gyali ng'ayitaba erinnya lye. Okyali bwaki bwe waswa kati eno era mubwase waswa kuba ye nannyini baana. Bwe tuba mu kitundu ekyo emikolo mingi egikolebwawo gisinziirwa kujanjuluza ku mukutu oba kujanjuluza wano ku mikutu gino. Emikolo gino egimu gya byama, naye bye mbabuuliramu bye nnyinnyolamu si bya byama. Bye mbabuulira mitendera gy'amabanja, tuli mu mabanja ge njogerako gokka. Kyokosa ove wa Ndawula n'ogenda n'okola omukolo ogwa jjajjaffe ogwamuwanga jjajja w'abaana lubaale ono Nabyewanga. Erinnya lyayitaba nti Nabyewanga olwakuddiza obuyinza obwa Nabyewanga, olwo obuyinza obwa Nabyewanga lubaale ono yeekola yekka. Kibalabala yenna bw'ajjamu obubaka bwona nti Kabaka yeyoleseemu, lubaale yamanya Nabyewanga si waakutegeerera abajja kwetegeerera. Olukola ekitundu ekyaki ekyo, kyokka waliwo omukola ate awo ogwawula gesijja kwanjuluza era nagwo okubaka gwa byama. Gwawule lubaalewo, gwawule Kasibi ali mu lubaalewo, gwawule Buzaabuza ali mu lubaalewo, gwawulire obukalu bwe mwasiba mu lubaale wammwe, gawule amayembe ge mwagula n'amajjini ge mwagulanga bye mwaleetanga okukuuma n'okusakirira ekika kino nga tebyali bya kika kyammwe. Wasakaze lubaalewo ng'omuntu wegujja okumwawula, oleke okomewo ewa Ndawula. Olwo mu bulamuzi amabanja gawedde, ogavuddemu. Kyokka g'omaze ga ku lukalu. Eri ekitundu ekirala mu maaso eyo n'ekijja luvannyuma, lubaale omaze omuggyako ekitundu ekirwa ekitibwa ekiyitibwa ekyamabanja. Kyokka bw'abajja mu Nabyewanga tekitegeeza nti bw'omaze awo ogenda kudda wali Kabaka omuzza mu bulamu, olwo mumaze ddeyo wakalungi. Kyokka olwo okuyita obaka ne bujja naga asokodde wakalungi n'ojja olubiri olwitibwa olwakalungi oba olwabenge Kabaka aluyitabiramu bwa bulamu wokka, tayitali mu bwawalumbe, ali mu bwa bulamu we Kabaka ateesa era Kabaka alamulwa naye mu bwa bulamu. Abateesa ne jjajjaawo tamubanja wabula ateesa, tannabakola lubaalewo tonnamukola ojje mu mabanja. Soso koze lubaalewo nti mazokola lubaale olwo lubaale awedde nedda ojje mu mabanja. Lubaale akuzza ku myaliiro, Kabaka myaliiro gino gy'oyiseemu, kyokka emyaliiro gino okuwangibwa mu Bannabyewanga. Ajja kuyita jange wa Ndawula gende wa kkubo, gende wa Namuzinda, gende ewa Lubowa, gende wa Kiwanuka. Ezo ennaku z'omala ng'akuyita akola ekitundu ekiyitibwa Nabyewanga, ennyingo Nabyewanga wajiwa wajiyitabira.
nti lubaalo lonna byewanga olako kyo kyonna byewanga paka lwali kuta akuzzeeyo mu bwakalungi eri oyanjule ensonga za lubaalewo z'okoze zonna ekikutwala eri mu lubiri ekikutwalayo kwanjula nsonga ze waabeene kuba oli ye kabaka yesezimu ate ye kabaka sigula naye aziyitaba kyekikuzza eri ali mu bwakalungi gy'olaze oyanjula ensonga kubanga jjajjaawo bateesaganya ne kabaka baba bateesaganya olwo bateesaganya tokyali mu mabanja nti abanja ogaggyeewo kati baliwo enteesaganya empuliziganya kyebayita okuteesa ne lubaalewo oteesa ne lubaalewo tegeera bulungi nnyo ajja okulabula ajja okukuuma ajja okusakirira era mu biseera ebyotuukamu ng'oyanjula lubaalewo mu mitendera nga mwoyise ebisigadde ebikolebwa mu lubaalewo byakaffe kye kubanga jjajjaawo yabimanyi nange sibimanyi teri musawo abimanyi teri musomesa abimanyi olwongoberera obubaka bwo kye bugamba kyokka ng'omazeyo amabanja oze munabyewanga obubaka bwo bwokka bwokka bwengoberera siddamu goberera nambika eno gye nkunyonnyodde gye mpiseemu olwo siddamu kuddamu kulaga kyolina kuzzako okukola nyinda jjajjaawo akiŋŋambe kasomalayo amabanja gali gonna n'ogamalayo gonna n'odde ewanda olwo omuntu ogwokubiri ng'ovudde ewanda olwo ogusooka ogwokubiri gw'okomawo mu kitundu ekyannabyewanga obudde ewamuwanga lubaalewo teri musomesa oba musawo addamu kumutegeerera oba addamu kumugoberera abula aba muwabuzi olwo agenda muwabula lubaale kyebagamba nti lubaalewo obutonzi aba waakuwabula taba wakutendeka enjawulo gy'alina wakati w'omusawo n'omusomesa musomesa aba muwabuzi olwo okomyewo wano ebisigadde ebiri awo bingi ebikolebwa yayitibwa lubaale naye jjajjaawo yabirambika kyagamba kyagamba obubaka bwo nze omulimu gwange nkunyonnyola obubaka kibugamba gwe n'oteeka mu nkola ekyakugambye oba tewakyali kuba tekyali misingo tekyali ojja ngagaba ebijjulo gambye biki byagambye ebyo birala naye mba sisobola kutegeera jjajjaawo mu mutendera ogwo sisobola kuddamu kumugamba nti kola bino nga mbigamba bwe mbigambe gye bivudde lubaale bwato watambula mabanja kuba ebyo byo bwe bibeera koba oli muki kobe ng'oli otya kyokka waliwo wajja otuuka ekiseera ng'ojjuddemu obucwezi okyali mabanja akuyite ogende emubende wa ewa maama Nakayima netakaliisa era emikolo gyali kugamba yokukola nagyo ogikoleyo akyali mabanja kyokka osobola okuba nga omaze n'okumugya mabanja era n'akuyita emubende oli muki obucwezi kigedde bulungi nnyo so naye tekitegeeza nti olwokuba okoze byona byona ebyegaa byona n'obikoze byona byona byonna obikoze gwogenda otula mu mbuga ya jjajjaawo gwe musawo ewammwe nedda era alimala kukulonda waakwawulira nti gwe musawo wewa n'ogamba ebyama byammwe ne jjajjaawo ali munabyewanga kati olwo ye jjajjaawo yamanyi n'akulambika kino n'akulambika kino n'akulambika kiri giri misingo eri bajjajjaabo eri jjajjaawo misingo kuzza buyinza waka kyokka eriyo ekiseera ekyokuzza obuyinza ku kika gyekiri kigedde ebisinziira ku nkola gy'ozzaokolamu gy'ozzaokolamu kuba osobola okuzzayo n'obuyinza nga tonnaba kumalayo mabanja ago n'ogwosooka oddako ewammwe kuba bingi bye tubitwetikka nga tebisobola n'osobola okuzzayo n'owoomuzaaka waka si mu bubi ne mu bulungi okukwatagana ne jjajjaawo okukwatagana n'ewammwe kigeze era tuloota nnyo nga tuzza ewaffe noota ndi waffe gye nakulira noota gye nnazaalibwa noota gye nnakulira noota abanzaala noota jjajjange oloota ekyalo ky'ewammwe oloota oli wammwe mu kyalo ekyo kitundu kirala kigeze kuba kuzzayo obuyinza bulina obukola budda wammwe obukola budda wammwe kubanga bwali bwasasika eyo ensonga y'okubuyinza okusaasaana kyekitundu kiri ekyolubereberi ekyasooka twalina ekitundu omulembe gyekikyuka emirembe tulina emirembe ogubaddewo ogubadde ogw'obutende ogwo gufaanagana ng'omulalo ng'alunda ente omulalo oyo singa ava mu nte n'avaamu ente zisaasaana ez'omuwogo ez'omubinyeebwa ez'omubitooke zisaasaana n'ezigenze mu migga kyokka omulalo ofuna omulalo omulala ogudamu zirunda ayina kuzikuŋŋanya mu kiraalo zikomewadde mwazirunde kyekitundu eky'amabanja kyekitegeeza
kiringa omulaalo. Tekitegeeza nti bwe azizinza ne zikungana mu kiraalo omulaba z'okulunda asigala kyalunda teera zikkute, kubanga amaze zikunganya kiwedde, naye nozirunda teera zikoleki zikkute. Oye lubaale, lubaale olina omutegeera, lubaale wakusoma. Lubaale si wa bagezi nnyo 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 nti bagezi nnyo nnyo kyokka teera kyokka n'omusiru asobola okukola lubaale. Si wabagagga nnyo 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 kyokka n'omu abasobola okukola lubaale. Si wabanene nnyo n'omuntu anaakola lubaale. Si wabawanvu nnyo n'omumpi akola lubaale. Ne lubaale kazannyo. Lubaale limu bingi. Lubaale byama. Lubaale mavi. Tegeeza bulungi nnyo. Lubaale wakwegendereza. Ekintu lubaale kinene naye ate kitono. Kigazi ate kifunda. Tulwenkanankana. Tunuuka wala lubaale ku magezi gaffe ag'obulya mmere. Twawule lubaale ku nsi eno. Ensi eno gyawula ey'obulya mmere mu nsi ey'emyoyo. Mmanya nti ensi eno efugibwa. Efugibwa lubereberye y'ensi ey'emyoyo. Ensonga eno mpanvu ate era ngazi. Naye omusana gikwata n'obwegendereza. Lubaale akubanja. Omukutu otya? Ekyo kikuyamba kutwala lubaale omuggusa oba okukulemerera. Ojja kukola lubaale emyaka. Abantu bakoze lubaale emyaka nga yabalema. Jjajja gundi yafa baliagaane gundi nafa. Alina kyala bakadde baffe osanga benyiwa. Lwaki? Bamukola mu kiseera ekyakazigizigi. Tekiringa ekyo olwaleero. Tufunye omukisa mungi aw'omulembe guno. Buli mukutu olaga abasomesa lubaale, olaga abasomesa lubaale, wadde mulimu kale abasomesa lubaale mu lw'okweyagaliza n'okubuza. Naye ate eri abasomesa lubaale nga kyakubulya kiri kyakubulira lubaale bwetyo bwe kiri nga ge mazima nga mumanyi abamanyi gye bali. Mu mbiri eriyo abamanyi, mu nsozi eriyo abamanyi, amanyi lubaale gye bali. Togamba nti tebaliiyo. So omu si babiri si basatu amanyi lubaale gye bali. Kyokka eriyo namakotoggera abantu ng'amanyi lubaale namukotoggera nabo gye bali. Ate eriyo akotoggera nga tamanyi nga si watima just ye kyamanyi kyekyo naye nga si kye kituufu. Nabyo gye biri. Weebuuze jjajjaawo. Jjajjaawo musabe kumanya na kutegeera. Jjajjaawo by'omusaba byonna byetololeramu kumanya na kutegeera. Eyo tusaba okuyiga lubaale kumanya na kutegeera. Okumanya kirala n'okutegeera kirala. Osobola okumanya tutamanya kyako naye nga totegedde kyakukola. Ndo kisa mu nkola. Kyokka osobola okutegeera n'otamanya kyakukola ate era bintu bino byanjawulo. Kikalu musabe byombirire kumanya na kutegeera. Oba oli awo lubaale ojja mukola era ojja kumuggusa. Weewaawo. Nkakasa nti ntegerekese bulungi. Weeza nnyo, weeza ddala.